Ben memnun. Ama nyanze seçim bilonadi. Kandi memnun wawuma. Naye mbasaba obuyambi bwammwe. Kubanga ndi bubi nnyo. Ndi ku ddoozi bbiri. N'eddagala ligenda kunzita. Sirina byakulya. Ndowooza munnaabye embeera gye ndimu. Naye nsaba obuyambi. Muntaase. Buli alina k'alina nnyamba. Naye ngenda kufa. Okufiira mu nnyumba. Alina k'alina yita ku nnamba yange eri 0751 6525 41. 0751 6525 41. Naye bannange nsaba buyambi bwammwe. Muntaase ndowooza nammwe munda.